الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Olwaleero Muzeyi Karuba Yes sir. Yambuuzizza nti gulo nga sikyakuwulira ku leediyo wavaako leediyo tuziwanyike Yes sir. Ne mugamba nedda situvangako Yes sir. Kwetuli Mwezi kunogwe chitibwa. Naam. Ogwa Ramadhan. Naam. Nyewe tugu tunolira. Gudu kamisi. Wallahi. Nyo. Olwaleero okubeera nti tugenda mu nnaku 13. Allahu Akbar. Ngati ogulaba ng'ogwatandise jjo. Yes. Bannange omwezi gutuddukako. Tulina kwerwanako. Tulabe nti tubaako. Chetukola. Chetunavamu nacho. Umwezi kuna ugwara malaya. Na. Ugumulanga. Yesa. Ngukuba. Ya abantu wonya. Mabirenga wakutegira. Na. Tewali uo agenda kuja kugambe. Munangu edwane ko. Yesa wa doktor. Fefe njini. Na. Fefe ino kubira. Nga tuwefako. Okay. Nolecho. Nsaba buli muntu yenna atuwulira yeyo. Naam. Chacha kimanye nti omwezi gwa Ramadhani gudduka misinde. Yes sir. Tuyinza okwekanga nga tuviiriddemu awo. Ekyo kimu. Naam. Ekyokubiri. Yes sir. Mukulu wa midi n'abo abatuwuliriza bonna abali eyo. Naam. Nkakasa. Nga Ramadhani y'omwaka guno Allah agireese nga ya njawulo. Kituufu. Emabega emyaka giweredde ddala nga bwe tuba tusiiba akasana ne bwe kaba kabadde katya nga kakola ki? Bwe tutandika okusiiba nga kawewuka. Era nga kakkakkana. Nnyo okuva lye twatandika okusiiba Ramadhani wa musana. Yeah. Atenga musana mugwa kila ddala. Yeah. Ila bubanga chwegendeleza. Wezo kwe sanganga. Ne ogudde ne kukubo. Iwebu za chichine yenga. Ateto ina. Ija kwa kubele ancho musana kwa kutabude. Sana kaitirifu. Kaitirifu. Kumilano jafuji wano. Batu gambi na masomero baga gande. Amasomero gwagagadde ne bagamba nti tetujja abaana basigala awaka ate nga bagenze okugaggala nga bawerako bafudde abaana nga 300 olw'omusana omungi bwe tubeera nga y'embeera gye tubaddemu mu Ramadhan gye tubadde tutabeeramu bwe tutyo Kulinako chetu ino kola. Fwa abantu. Abantu. Okay. Tu
tulina okwegayirira ennyo Allah subhanahu wataala atukyusize ku mbeera eno. Allah okay. Tubeere atubeerako mu budde obutali bwakasana kangi nga kano. Era ekintu ekyo kikola mwana watu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam byonna yabitusomesa. Naam. Mukungaana ne musaala eswala emanyiddwa nti swalatu eswala ya nkuba. Eswala ya kusaba ki? Nkuba. Nkuba ewa Allah. Waliwo eswala y'enkuba? Iyo nyingi njogeramu. Okay. Tulina okukungaana. Tusaale eswala ng'emanyiddwa nti swala ya kusaba Allah atukyusize ku mbeera eno gye tulimu atuteeremu obunyogovu. Okay. Era mu ngeri eyo ffe ng'aba IUIU yes, insha Allahu taala ku Sande ku makya yes tujja kuba nga tusaala eswala eyo. Okay. Mu Luwarabu bagiyita swalatul istisqa. Istisqa. Swala ya kusaba Allah tuwe nkuba. Tugenda kugisaala ku Sande ku makya. Okay. Sawa ndowooza ejja kuba emu enjuba weebiirayo tujja kuba tutandika okusaala eswala eyo. Okay. Tuyita abatuliraanye wano ba imaamu ne ba maamuuma abawulira nti kibakwatako nti embeera gye tuwangaliramu si ya bulijjo bajje tubeere wamu. Tukole ki? Tusaale eswala eyo. Okay. Mpita bano abatuliraanye yes kubanga miriraanwa gyaffe. Naam. Ate si buvunaanyizibwa bwaffe okulanga mu disitulikiti ennamba nti tusaale. Buvunaanyizibwa bwa disitulikiti ekaabi. Okay. Buvunaanyizibwa bw'abakazi abalala abalina obuyinza okufaanaganako bwe buti. N'olwekyo bano abawano bo tubayita tuba tetuzizza musango. Okay. Bajje naddala ba imaamu imaamu Abdul Aziz Mukasaafu yes imaamu w'okusalama Abdul Aziz Marjan Imam Jafar. Imam Jafar. Tawfik. Okay. Obacha abeera osimanyi Imam Kafero. Ye. Masjidi Aisha. Naam, ya chaliwo. Achaliwo. Na miziki emirala era ekikoze ki? Okay. Egiriraanyeewo. Ba Imam njagala bajje babeerewo. Balabe eswala eno bwe bagisaala. Okay. Tugisoma mu bitabo. Okay. Naye physically tetugikola ki? Tetugitera kugiteeka mu ki? Mu nkola. Okay. Baimaamu bo njagala bajje babeerewo ne bamaamuuma nabo bajje. Okay. Mwana watu eswala eyo bw'eba esaalibwa yes, Dr. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yatukkiriza kubanga si ffe ffekka tuwulira akasana. Naam. Ono tunuulira enkoko. Esaawa ez'emisana awo ogirabira ddala yonna ng'eyasamye. Ja, kituufu. Onootunuulira mbuzi, nte, byonna bikulagira ddala. Kimbeera. Byetaavu nnyo. N'amazzi gabuze, Dokita. Kyekyo kyennyini kye njogerako. N'olwekyo, Rasul sallallahu alayhi wa sallam yatukkiriza, bwe tuba tuzze okusaala eswala eyo. Ebisolo byaffe eby'omu maka ng'ebyo tujja nabyo ne tubisiba ku muzikiti awo. Okay. Alhamdulillah wano ewaffe tulinawo ku miti we tuyinza okusiba ente nga ziizo. Okay. Embuzi nga ziizo bananizo provided nti banaazireetiramu emiguwa sikutuuka wano ate kuzita zigendere zikole ki ziriye ebintu by'abangi. Okay. Bazireetiremu emiguwa
tuzisibawo tusabe manyeje Allah ja kutudukirira insha Allah ta'ala insha Allah ta'ala satusala ne niya nungi naam Allah ja kubanga atudukirira okay iyo ni mingi nyo wana je tujisadde mwe Eswala naam mana watu ogenda okulira nti enkuba yatonye ejindi ne yono nebintu ne kola kino ye yawa nebadde ebeera yaki ya mirembe okay era nzijukira 2021 naam tetwasaba twagira bugezi yo jijukira yali yakabi yatwala abantu baffe ebintu byaffe and so on so bwetu kungana ne tusala nti tusala Eswala Ye Nkuuba tujisabira mu okubeera nti Allah atuwe enkuba ey'emirembe eneetugasa eneemeza ebirime byaffe and so on tuba twetaaga abantu bajje bawireko mu masjidi abana abasobola bajje tusale fenna nga tuli wamu sawa imu insha Allah tujja kuba tutandika ekigendererwamu abantu bakoleki nga tezinnaba kugenda wala abantu bagende bakole emirimu gyabwe okay naye nga amaswala bamaze okukolaki okwetabamu okay kigeza ndi waddembe wemba nva nakaloke nga sinagenda ku mulimu ne mpakinga wano oba nenvawo kaboda nenyingira sawa imu sawa imu okay nekusaala okay so leyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mabaji ajisomesa ako kigamba kirungi nnyo bobo inayo engoye estali zino mpya zinongeze ngeye iyo mashallah yes so kunyumi denyo bulungi bwetyo yes so dr saba Allah jikushere mubarak amin ya rabbi sizet kugamba oyambala yemu kukanzu obasati jola banga nkadde kadde erago obwetaavu kyabantu tuli bashi betaavu bwe tuba tuzirina bwe tuba tetuyina ezo nkadde kadde twambala empya naye makati nga tutuuse naddala kusaba eki edduwa tubaako n'olugoye lwe tukyusa ne lufuuka upside down Yes, sir. Upside down. Yeah. It's really got some wire. Okay. Mubango or Lina Joli or Mujano Janich jacket. Jacket, your mamma, one hour would have hunger, tiny soak chooser. China by chooses that you know. You never got jacket Congo Cachusa. Okay. Or Nova Toina Jacusa Chonovoina, never Uncle Fila Yoka. Okay. Never to Jichusa. Yet what to kid is that? Sunna ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Okay. Neye tukuliza abantu abali wano okumpimpi baje. Naam. Tukolashi. Tusala. Tusala nako. Okay. Ekyo nkimaze. Yes, sir, doctor.